mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle. Amanya sega wa amureshidi. Waliwo omukyala munange ali mu kulojja ennaku gye yayitamu bwe yali ng'agenda kusaddakibwa omupangisaawe. Omukyala ono gwe njogerako mulongo kati simanyi oba yali agenda omusaddaka bali bamutuma mulongo naye ng'ono ye Jennifer Nakato myaka 36 egy'obukulu era nga mutuuze awe Kanyanya. Katona agamba nti waliwo omukyala eyajjanga yanifa Nakai. Ono n'amugamba munnange njagala ompangiseeko ku nyumba njire nga mbeerawokko nga we ntetenkanya ekyokkola. Agamba nti wayitawo ekiseera agenda okulaba ng'omukyala eyajja okupangisa ennyumba n'amulinda munnange atandika okukola. We yamugambira nti mbadde musawo naye gye mbadde nkola sigenda kuddayo ngenda kutandika omulimu ogwange. Wano yasalawo amusembeze amubeere kumpi ne batandika okubanga wafumba amuwaako kwegamba n'amutwalanga omwana owuwe newankubadde n'oli yali mukulu kale n'amutwalanga muganda we mu bufunze. Munnange lwali olwo anaagamba nnyina bwagamba nnyina n'amugamba nti njagala nfuneko keeyo ku mmere nzijeeyo nfuneko ku mmere njagala owulire omukyala ono ng'anyumya Emboozi eyo. Kumoni munga kyekigenda mu maaso n'agamba njagala kutandika kwekozesa eri nakooyeeyo sikyayagala n'agamba togulaeyo mmere maama wange alina emmere ate tulya ffenna wano buli kimu tukikozesa ffenna totawaana nimugamba kale bw'amaliriza okumugamba akubye emmere era bw'atyo yamusendasenda n'amugamba nti maama wange alina emmere ajja asobola okuguza ku bbeeyi layisi. Era we wavaawo akubye bbeeyi layisi wano yamutwala gye yamutwala asijja kukubuulira leka ye akwegambire. Era 27 ku lwokuna ne tulinnya emmotoka ne tugenda ewaabwe. Kati bwe tutuuka eyo nga ndaba ntwala mu lusozi ne mubuuza eno gy'ontwala waliyo emmere wonna wonna we twayita bwali muddo nga nsiku. Bw'atyo bw'amutuusaayo mukazi wattu yawonera watono okubanga attibwa naye byayitamu naye tabirojja. Essimu ne ngimuggyako ku mpaka ne nkubira bali omwami yagikwata. Bwe nnawulira nti nno bannaaye mwangu ye obwambe omuntu bamutuusizza saddamu. Ebyo wabiwulira ku ki? Ku ssimu ng'asala wano bw'ati ne ngwa wansi kati bwe nnagwa nagwa bwe nti n'asala wano. Kati yali aleeta akambe antunge wano bw'ati ne nteekayo eno engalo ne nkwata bwe nti enviirize ne nsika bwe nti ne nkasuka bwe nti kati awo ne ntandika okudduka emisinde. Akayumba we nnatuukira waliwo abavubuka abo ne bankwata ne ngwawo ne mbagamba bannayo omukyala gwe mbadde naye gwe mpise naye wano wuya nzita wuya ngoba yantuusizaako bino tosobola kuddayo sigala wano ng'oli mufu era gwe wafudde edda tolina gy'olaga naye okutunkulidde era nga bwe yeekomba n'omusaayi nga bw'agumira. Kale mu mbeera bw'etyo bwebwo obulamu mwe tutambulira bantu bannaffe kati bafuuse bakwegendereza mulina okwegendereza omuntu muno abaze kupangisa ku nyumbayo musabe ebimukwatako photocopy za ID n'ebirala mumwanjule ewa chairman sente bamumanye amanye nti ono mutuuze waneno bwe bityo such that no government omuntu tansa sura sente zange za nyumba ale chairman yaberawo nga omujuliza asoka mukitegedde ekyo. Kale akati nga mvudde waawo abantu banabe bageze maso n'okubanga bagwa mu mugga ogwa lwajjali no babiri abe bakazuuka okuba nti nno abafu Joel Sendeza oyo mwana mufu era bwe batyo gwe wadde bagenze maso n'okubanga banoonya. Wakati mukumunoonya omukubakiridde mu mazzi okunoonya omwana ono ye Chelsea Buyinza onono nga mutuuze waawo Kanyanya bambi kati mugenzi bamuzaalawo Kanyanya kati mugenzi we twogerera yakiridde mu mugga guno eno nabagenda maaso n'okubanga abanoonya omwana
Kati wakati mukuno nyo mwana, bambi ono, weka tunaya amazzi gamusinziza amaanyi, okakananga gamuyingizaawo omukisaalu. Kati, bageze maso n'okubanga beyongerayo n'omuyiggo, okunoonya omwana, Joel Senteza. Wanonono, wabadde Katemba, omusajja yageze maso n'okubanga azuula omulambo gw'omwana, yabagambye sigenda kugubawa paka nga mumpadde sente zange. Yabasabye emitwalo ana. Yabagambye mumpe emitwalo ana. Oyo mwami golaba yasabye emitwalo ana okubawa omulambo. Era bwe batyo nabo beekutte kutte okukakkananga emitwalo ana munnange abagisonze ne giwera. Ne bazimuwa n'asooka azibala abalamu gumu, ebiri, kumi, abiri, asatu, ana. N'abagamba okay, kati mujemba twale omulambo gw'omwana jeguli. Yekoledde akasente mu nambiro naye munnange ye achaus buyinza tasobodde kubanga asimatuka. Ate babadde bakyali ku olwo ne bafuna omulala era naye yabadde anoonya omwami Charles Buyinza kubanga Buyinza yababuzeeko. Ne bagamba ate kati aliwa. Ne bakkirira ate bagende maso n'okubanga bamunoonya. Kati omulala kati saawa zino ge banoonya ye Hassan ono yabadde akkiridde okunoonya munnaabwe kati naye bamunoonya bagamba tebamukubako kya mulubaale. Kya bulungi nnyo. So abatuuze waneeno bagendedde ddala mu maaso n'okubanga balabula bannaabwe. Nabo bagamba nti mwegendereze omuggo ogwo ogwa Rajali. Bannange ebintu bineeno mubiveeko. Omugga mugwesonyiwe. Jukira waliyo emigga mingi nnyo. Waliyo gwe bayita mayanja. Waliyo gino. Bagamba nti munnange abantu bagwamu. Ate bagamba oluusi gisenguka. Kati bw'owulira ebintu ebyo togenda maso na kubanga obiwakanya. Just manya bumanya kye bali mu kwogerako ate osobole okwegendereza. Kati omugga gututta abaana. Ate gwe munnange naawe ogamba nti ovuddeyo ate kunoonya mirambo gy'abaana. Na ennyanja etaagi manyidde. Alisikaawo mufuna abapoliisi ne mubagumiikiriza ne wavaayo ekitongole ekyaba marine ekyo kiri mu poliisi ne basobola okubanga abagenda ne bawenja abantu abo kuba okukuba mulimu gwa poliisi. Newankubadde nti mu Uganda nga bubimanyi poliisi eyagala nnyo okujja nga buli kimu kiwedde, that is okutwala omulambo n'ebirala. Naye nayo waliwo wetuuka ne bigitabukako nga balaba balina kuyingira mu mazzi begeesogge basobole okuba nga banoonya emirambo naye ne bibeera bizibu. Kale nzisegawa muli kiti.